Oluvannyuma lwa Paalamenti okukanyuga ebweru ebbago ly'okuggya ekkomo ku myaka, wandirowoozezza nti Robert Kafeero Ssekitoleko ng'ono ye yali alyanjudde mu Paalamenti okuba nga yeekubagiza. Wabula si bwe guli kubanga Ssekitoleko tannassa mukono era ng'akyawera nkolokooto nga bw'afumba ennongoosereza endala. Natandise dda okwongera okwetegereza nnongoosereza ki ndala ezisaanye okujjira awamu n'ezo gavumenti z'egenda okuleeta. Bwe ntandika okubuleeta nnyinza okwongera okusasamaza kubanga obumu buzitoowa n'okusinga bino ebyabadde bibatiisizza. Era ategeezezza nga bw'ali omusanyufu ennyo kubanga ebbago lye lyakwata Bannayuganda omubabiro nga n'olwekyo akyalina essuubi nti gavumenti egenda kuteeka endowooza ze ku mwanjo nnyo bw'enaaba yeekenneenya ssemateeka. Eky'okuba nti ekutte Bannayuganda omubabiro ekyo nkyenyumirizaamu kubanga ababaka batono aboogera buli omu n'afaayo okuwulira kye boogera. Kati kiri kiriya nti nze omu ku bagenda okwebuuzibwako ng'akakiiko akalongoosa ssemateeka katudde oba nkya oba luli ensonga eno ejja kuwulirwa ate okusalibwawo kujja kubaawo Palamenti. Wabula Ssekitoleko asambaze ebigambibwa nti waliwo abantu abamuli emabega okuleeta ennongoosereza zino nti zino ndowooza ze ng'omuntu ssekinnoomu. Eky'okweraliikirira nti waliwo ansindika ekyo si kituufu. Nze ng'omuntu n'omutwe gwange mwe mwavudde endowooza eyo. Eyo ebadde ndowooza yange nga Munnayuganda, ng'omubaka wa Palamenti abadde wano akabanga nga yeetegereza ensonga z'eggwanga bwe zitambula. Ate ku musango gwe yali agenda okugula ku mubaka Akol Anthony olw'okumwogerako akalebule nti yali yawa ababaka ba Palamenti enguzi y'akakadde kamu kw'ossa n'akasawo ka sukaali, agambye nti si wakuguggyayo kubanga ye si musajja alya bigambo bye. Ogwo sigenda kuguyimiriza kubanga omubaka yagaanye okumenyawo ebigambo ebyo nga naye akimanyi nti si bituufu, akimanyi saagaba sukaali, akimanyi saagaba ssente, naye yagaanye nnyo bimenyawo. Kakati nze ngenda kumuwawaabira mu kkooti asobole okusasulira kubanga yalumbye butereevu erinnya lyange. Steven Turyarugayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.